Miaka kati 18 kasokedenga byabufuzi bitambulira ku musingi gw'ebina byabufuzi bidizibwa mu Uganda okuva mu kola yamanyi bw'enyonga movementi. Bana byabufuzi bangi babulidde ebina byabwe nebegatta ku kibiina ki NRM ekikulembere eggwanga wansi wa Yoweri Museveni tibuhabulwa kaguta. Wadde nga bangi bali mpagi lubaga mu bibiina byabwe bamaliriza byabulidde nebegatta ku Pulezidenti Museveni era ng'abasinga ennyo okuwawaza abantu amatu ye yali muna FDC Patrick Oboi Amuriat bw'enyonga mama Mabira. Muhammad Basaleke Zala yali ssentebe wa DP Mugwanga, Eriya Kategaya yali omu ku batandisi ba FDC, Bet Olive na Misango Kamyatuliomwe yali muna Federal Alliance, Florence Nachola Chinji yali muna DP n'abalala nge yakasembyeyo yabadde omumyuuka president wa Forum for Democratic Change mu Buganda era yaliko meya wa Lubaga Owek wa Joyce Nabbosa Ssebugwawo yalonddeddwa nga minisita mu gavumenti ya President Museveni mu kisanja kino ekijja. Olutalo lukyagenda maaso. N'olwekyo mwenna temugwamu maanyi. Tulina okutwala struggle mu maaso okulaba nti eggwanga lino tulinunula mu buli ngeri yonna. Dr. Kiza Besigye mu kwogera ku ngeri Pulezidenti Museveni gy'asikamu banywanyi be n'abatwala mu gavumenti ye ategeezezza nga bw'atatanga mu tuno mu kumwegattako mu kafubo gw'aliko okununula eggwanga era buli omu yajja yekka ng'omuntu nga n'olwekyo abeera wa ddembe okutambula n'agenda. Nava ewange nze ne nsalawo ne neesiba ne neetegeka engamba kangende ndwane. Gwe nsinkanayo naye aze kulwana tulwana ffenna. Oli waakoyera n'agamba nti anze sikyagenda mu maaso. Nagenda era mu wakajambo kubanga ba at least ye aina wakututte atatajja nze sivuma akoye olutalo. Besigye agamba ti mu myaka 20 mwogumu gy'amaze mu byobufuzi by'oduluvanya gavumenti bangi bamwabulidde ne begatta ku Museveni naye asigadde agenda mu maaso n'okutuusiza ddala olwaleero. Kuviira ddala emabega twalina abakulembeze b'amaanyi baawona lebo nzima abo baagenda kati onzima simanyi tosobola kubuuza gyali kubanga abatwala myaka 5 n'akanyuga oyo n'abula n'afa babutime balubalamira kati sikyawulira ne gyali oyo babeti kamya kati nawulidde simanyi bamuwadde bamutadde bamusoddewa kati kwegamba abantu bo bagenda naye struggle yo teggwanga muki maanyi kubanga struggle tetambulira kuffe. Struggle etambulira ku bwetaavu bw'abantu embeera yaabwe eri etya. Ku ky'okulondebwa kw'Oweekitiibwa Joyce Nabbosa Ssebugwawo mu gavumenti ya Pulezidenti Museveni ekisanja ekijja, Dr. Kiza Besigye agamba kiti tekina kya kigenda kukosa FDC era yakusigala ng'etambuza emirimu gyayo. Mu myaka egy'enkaaga bakulembeze bonna aba opposition tisi omu omu beekola ekitole ne beegatta ku gavumenti y'Obote. Mu DP mwasigalamu abakulembeze bana. Naye DP teyafa. In fact, mukinaana nze lwensinga okulaba amaanyi ga DP. Wabula Besigye abudde abakulembeze okubeeranga n'omutima omativu ku kye balina ne kye batuuseko mu bulamu kibayamba okubeera ekyokulabirako ekirungi eri abantu be bakulembera. Ne bw'obanga okooye nga olutalo tokyolosobola kiyamba ndowooza okumanya nti nagamba nti omwami Museveni bino byonna byakola bibi. Tewali muntu eyalungamya ensonga lwaki awakanya Museveni nga Beti. Okutuusa ne Museveni bwe yamusiba olw'ekiwandiikwa teyali abitadde mu kiwandiiko. Kati enkeera n'obanga gwe oli akyaliwo byakola kati byeyongedde n'obubi naye nojja obisiigeko akazigo. Bannabyabufuzi kudde ovunya gavumenti abava mu kitundu kya Buganda Pulezidenti Museveni bye yalonda nabo ebifa mu gavumenti ye mu kisanja ekiwedde. Okuli Bet Olive na Misango Kamyatuliomwe, Florence Nachola Chinji ne Sala Kanyike mu kisanja kino yabagobye. Wabula Bet Amonge wa UPC ne Beatrice Anywa w'ekitigumu wadde ng'agwa mu kalulu. Pulezidenti Museveni yabazizza ku baminisita nga kati bannayuganda amaaso bagatadde ku Joyce Nabbosa Ssebugwawo okulaba engeri gy'agenda okutambuzaamu ebyobufuzi bye wansi wa Yoweri tibuhabulwa Museveni kaguta. Robert Nestroy Kayongo, BBS Stefina Agesigika. We believe Robert Nestroy Kayongo.